Twalima nasoma nasomera Kisoga Kisoga nsambwe era Kimigomba nasoma no P1 paka mu P7 bwentyo nawumula okusoma oluvannyuma lw'okusemba nali omwana wa 5 mu 5 ku baana 5 mu 5 awo nno jjajja n'agamba wumula magezi g'okusoma tokyalina kuba okuva mu P1 nasembanga era nga ku lipooti yange banterangako ddamu weetegereze bwentyo nno okusoma nakuwumula netandika okulima era nga kwalimu n'okulunda twalinga tulunda embizzi abasiraamu munasonyiwa twalundanga embuzi gattako ndeete twatandikanga okulima nga tuzuka 10:00 ez'ekiro netulima paka 7:00 nga tetulina kyetulidde yadde okunywa twalyanga tuvudde ku lubimbi nzijjukira jjajja wange yanjigiriza n'agamba ataakole n'okulya taalyenga era nga ffe tuba tulima ku lubimbi jjajja waffe atusalira buli omu balina okulima nga bwayibwa amaliriza nga tonna kusalulo akulekayo paka omala okuluggusa ate n'olyoka naawe okomawo ewaka nina akantu ke nakolanga ng'ennyonyi ziyitamu mu bbanga nanzigamba bayi Museveni ngambira maama ndi eno mbonaabona lumu nno nakyogera jjajja yali ava mabega yalinga gyasimba muwogo genda okuwulya bankuba efunfuku oba gwe kyesobola okuyita ekiyinja genda okiwulira mu mugongo era n'agamba nti mugambe n'olumba olwamuta tolumanyi era bwentyo natuukanga ku lujjulo olw'emmere nga jjajja olumu ngamba wuumuzaamu nga bw'owummuza okulima toyagala kukola muzaamu era nga ntomuzaamu ku mmere bo ne balya ne balya ne balya ne ndyokanziramu lya luvannyuma ti oba jjajja wange yali mukyala mugumba yali mukyala nga talina mwana ku nsi yagamba omukyala ono okunyamba aba nyamba buyambi so nagenda mu maaso n'okukola nali muwala nno mujagujagu ku kyalo ngera buli muntu anettanira era mwabo bwe mwava eyandeeta ku kibuga e Kampala kya nnaku nnyo nti yafa bwentyo natandika okukola navugako ku booda nayozaako ku mmotoka nayozaako ku ngoye z'abantu naye nga nkolerera mmere natembeeyako nga neetika ekibaafu ku mutwe nno ngo nno mubaamu amasuwaani mubaamu amajiiko nga nza bitembeeya mulimu amafulasika lumunda olwenzijjukira nali ntembeeya ebintu ebyo wali omukadde yampita nemugamba maama onoogulako mukadde yo naŋŋamba nedda mpoziwe n'eddagala lya mugongo olw'obukujjukujju bwange 10 naguza omukadde nkidizisho ng'eddagala ery'omugongo ate nali muguza nno bbeyi nakamuguza bbeyi kubanga ku kampuni kalinga kanusu 10 nga bwe tulina okutwalayo nze nno nakamuguza 22 era bwentyo ne mugamba jako akasaanikira kamu weesiige ngayo wakuluma ekyo nno kyampa obuvumu nti tewali kitasoboka mu nsi eno kubanga nalinga nneevuma buli we mbonabona naye ngamba oba olw'okubanga siina maama siina taata kyekimbonyabonya naye ne woba nga tolina bazadde osobola okubeera kyolina okubeera atandika mpolampola neefuna kye bayita relationship neefuna nfuna emikwano gisereebu be nalinga neegomba bamu okubatuukako ng'ono nno omu nno bwe mwali omukulu lweni wamu ate ne sami bwe batyo nno bantwala ku fiata nentandika okuzanya emizannyo gy'oku stage nali manyi komedi nalinamu komedi ng'era asesa abantu bwentyo natandika okuzanya emizannyo era awo we nava ne neetuuma MC 10 MC 10 nobulijjo mumbuuza erinnya eyo lyavaawa lyali lya mwana wa mukwano gwange gwe naliggyamu kuba nali mwagala nnyo ne ndyetuuma erinnya nnaryo MC 10 lyakolera ddala ng'omwana oli buli gyeyongera okukula nga n'erinnya lyange likula erinnya lyali most welcomed munnange natandikanga okuzannya emizannyo era gye nasanga abasajja abankwagula era basajja mmwe sigenda kuboogera mannya naye nga abasinga abankwagula mwafa bambi kitalo nnyo kitalo ddala bwentyo naguma neŋŋamba ate munnange nze atalina gye nasuubula abasajja baki mbanyiigira nabwesonyiwa bwesonyi kwe kuyingira mu kino kyondaba ekya tomboyi ebiseera byange byonna bye mbanyumiriza nalinga nyambala sikaati era nga mukyala omuggulovu abasajja mu mwantuusa ku kino netanimukubeera tomboyi nendowooza nti bwe nayambalanga sikaati nga mbasikiriza nnyo era neyaza mukama bwe natandika okubeeramu eno kalakita abasajja abanzunguwa batono ddala
kaza basajja banneyimba mbala bavuga ebimotoka kirongo ekyassa omuntu be bankwana ebiro bino nabavuga ebimotoka eby'omusenyu